la kuluwao yesawa atoteke mu full screen tutandika butandisi atendete gitandike film tutandika butandisi igenda maso songa banafe aba Wish and Gain House Production abami n'abakyala engeri gye kiri nti firimu eno tetulina screen yetunudde eri kantule wano nsolo giketerako wano kansoyire buli omu wali alaba ekikulu ekyatulese ye movie premiere ya Kabunga ezikolwa leero etandika butandisi ziwa Richard ku screen Nalule Melissa firimu bagiyita Lakizale ebisera ebisinga obulamu bwa Lakizale abaana ab'obuwala ensangi zino babwagala nnyo kadi firimu bagiyita Lakizale Bashman edit ku kamera etandika butandisi ni Wamanya Zavia ne Ziwa Richard be ba producer ekyali ntandikwa Bashman editor film egenda maso tukyali kunyanjula yayo Kayongo Aneti ye director ekyali ntandikwa film egenda maso tuli ku kina Uganda twewunya kulaba kibuga Kampala nenge bali we Kampala wabaye ekyalo buli yawali yasuza aseka wabawe yasuza akaba naki ekyali ntandikwa kakati nga tuvuddeyo we tudda mu kyalo banange omuntu yagenda kola atya banange omuntu okubona abona mu nsi ye kakati batulyo nga aliwo omusiramu atuuse omusiramu ataliko wuzu oba omulaba ekyali ntandikwa omusiramu ono atalina wuzu munange tuli mu biseera bya bululu kati omusiramu ono yagala kola ki anoonya kalulu wetegereze entandikwa firimu egenda maaso munange maama n'ensonga endeese omuntu yenna analondebwa atambula nga anoonya abalonzi mulyango ku mulyango ebintu byakalulu woolabira ani gwe wayisa obubi n'ani gwe wayisa obulungi kadi musiraamu ono atalina wuzu ayagala kwesimbawo owulira naye maama akalulu ku mutima okayina ku mutima ngenda kakuwa naye tetumanyi oba mu bokisi mwekali akalulu kennaku zino nga tekakyali kakogeza malusu musiraamu akakasa ebintu ngenda bitereeza owulidde byonna ebyalema nze ngenda bitereeza olaba n'abeeri ab'egindi bonna bakkiriza ebintu nze ngenda kikwasaganya ye kennyini atunula ng'eyeeremeredde naye agamba yagenda okutereza abalala ebyakalulu bino bizibu naye ono ye anaakamuwa ono anaakamuwa munnange musiraamu ng'akakasa kakali maama yamugamba nti tewali tabu nze akalulu ngenda kakuwa toddamu kweraliikirira naye kirirako n'ab'emmange eyo babuulire n'abeeri obabuulire kana akalulu si kakuwa nze kanoowangula wabula nali kati kyensaba abantu bonna bategeeze laba omusabi w'akalulu akasaba omu ono akasaba abasigadde ebyo tebikola kati gwe maama gwe abantu gwe bamanyi munange baŋŋambire nze bamanyi nfuna nnyo engwala omusiraamu ono atalina wuzu alina ebizibu bingi naye kennyini abimanyi abantu bayinza obutamuwa kalulu oba ekkooti yagijjeewa naye ayagala kalulu ekyali ntandikwa tuli mu biseera byaki bya bululu kale nno we tuva eyo ne tuddako mu kibuga katono banange omukazi yansedde akaviiri banange naye wataddemu sente meka omanyi kasita osanga nga abakazi nga batudde nga tebalina gwe bageya omanya abo si bakazi nnyo omukazi owaddala akabonero akasooka lugambo kugeya ebintu bwe bityo kati bali wano bali ku nviiri mwana gwe zimpe banaye mwana yakunyiriza bulala ono abeetegereza kakati bali wano ono ng'amugamba n'ebbanga lyonna ne tumaze nga tutambula ku mulundi guno trip gye tuyinza okuleka ntufuna baagala nnyo okufuna trip ne batambulako mu bitundu ebyenjawulo omuntu yenna onoolya ku bulamu oba olina okutambulamu baagala kutambulamu buli lunaku bagenda nnyo ejjinja bagenda mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga okulya obulamu wabula olwaliro baagala ekintu ekyenjawuloko lwaki buli muntu yenna anaagenda okutambula oba ofuna trip alowooza jjinja bino byonna babyogera ono awulira ekyali ntandikwa firimu egenda maaso n'amugana naye gwe naawe totandika bintu bya trip zitwala mu kyalo
waliwo aleese pulogulaamu nti bandigenze mu kyalo. Ekyalo si kirungi okulowoozaako mu bya trip. Lwaki? Anti ekyalo mbu tewabaayo bisanyusa. Temwerabira Uncle John Bosco Sebulinge Malingumu LC3. Temwerabira naki? Bannaye mumulabiranga ddala Uncle John Bosco Malingumu. Tugenda maaso ne firimu. Nabagambye nga bulijjo minze kwereza. Tuli ku movie premiere banewe ya very sorry ebiseera bya bululu. So bwe tukasabira wano. Is it okay? Tugenda maaso. Kakati bannaffe abayiya ku byogenda ku trip. N'agamba nizo njagala mbatwale ewaffe. Lengera. Bannange ono omwana bulijjo yali yagaana ddo tutwale ewaabwe. Ono aleese pulaani nti trip y'olwaleero bagende waabwe. Balabeko mu kyalo bwa gy'ava. Yali yagaana ddo batwale ewaabwe. Omanye abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi bangi ku kibuga kuno. Naye nga tebaagala kutwala bannaabwe ewaludda wa gye baava. Abantu mubalaba ku kkubo nga batambula naye ng'ewaabwe baali basezi. Kati nga tebaagala kulagirirayo bannaabwe. Munnange olwawulira ku trip ne bawera. Bonna ne bavaayo. Ekirowoozo bakiguze. Wuliriza. Mugambye mwogera ku byaki waliwo ayingidde. Oguninki n'omusyesye ekyali ntandikwa. Olwogedde ku bya trip omusyesye n'avaayo. Ono abagambye yagala batwala waabwe. Wuliriza. Twagala tugende ku trip. Tubadde tulowooza ku byejjenjanga luli buli mwaka babeera ne trip naye olwaleero bikyuseemu. Sirenda ayagala abatwala ewaabwe Sirenda. Owulidde? Kati mbuuza. Ezo za trip ze muli mukwogerako za trip ezo. Omusyesye. Omusyesye ayagala waliyo abasajja. Omanya abasajja ennaku zino ssebo baafuuka kyakulya ku kyayi. Kati omusyesye awatali musajja taagalawo mboozi ndala. Weetegereze. Bannange. Nange temundeka mpulira mwogera ebya trip nenze mugamuli kuki. Nange temusobola kundeka. Wuliriza. Twogera ku basajja ba American High. Munnange. Smart, lazy. Saamanyako nti abasajja nti ate ennaku zino baafuuka ensonga. Kakati ono abadde ayagala kumanya kika ky'abasajja kyekiriyo. Obadde okimanyi nti abasajja abampi baba balanga mbu ekitundu ky'omusajja bano be bakazi abo. Tebaagala genda ku mbu simanya abasajja nga bampi. Katonda nga yajjirirwa bannanga abampi. Omumpi wali weekubireko mu bugalo. Firimu egenda maaso. Singa obumpi bwali bulwadde nnyabula omuntu n'abugulira empeke. Manye waffe kali. Firimu yiino. Engeri y'okuwangwa. Naye seba abakazi b'ennaku zino bavuma mu lugezigezi. Tulina ebigendo. Kakati ono yabagamba nga tugenda ewaffe. Ewaffe eri waliyo ebyobuwangwa biki? Bingi. Bwe tuba tugenze mu kyalo okusanyuka kikkirizibwa. Naye ensanyuka gy'osanyuseemu nakyo kyanjawulo nnyo. Owulidde? Waliwo amateeka ku bitundu ebimu ku kyalo kyewaffe. Era ng'ennono tetukkiriza genda maaso na kwonoona mateeka gaazo. So njagala mube nga mugoberera ennono ezo. Sirenda y'abatwala. Munnange nga bakkaanya nga bagamba teri kweyisa bubi. Bagenda mu kyalo. Balabeko n'ewa munnaabwe gy'ava. Kaakati tuba tuli awo mulinnya Wagonda. Ebigere bino. Musiraamu ono atalina wuzu anoonya kalulu. Mbadde nzija eyo. Owulidde? Ndi mu kubanga ya kalulu mbadde nnoonya akange naye nga n'akamaama Mary yakyambadde tukaagala emawokota. Naki? Firimu egenda maaso. Kati nze mbadde ngamba bw'omala okumpa akange ne maama oli n'otamwerabira awo oba omaze. Okitegedde? Ngenda okulabanga. Kati mbadde nva mangeeri ava kanoonya akalulu. Firimu egenda maaso. Akakiiko akalala. Banga bano mbadde nkola nabo. Agenda maaso n'okunoonya abantu abakulu ku kyalo. Obadde okimanyi nti ensonga zino ez'obyobufuzi
bw'obanga onoosaba akalulu n'abantu abamanyikiddwa ku kyalo batuufu nnyo babenga obasinkana kuba omuntu omukulu bw'akwagala ne mukwano gwe abajja kwagala. Jamu abaana b'enzemugi. Kituufu ekyo. Ababbi bannakyemalira abo. Tubalwanyisa nga bwe tusobola. Kituufu. Kubanga nkimanyi bulungi ekyenjagalira ddala kive mu kyalo kino ekyalo kitebenkere nga buli omu abeeri bonna beegomba ekyalo. Tugenda maaso. Wadifeesi omwemukuwa. Musajja mukulu. Tumala okulayira. Akalulu kaakasabye. Kiri mulala. Nange era nkiteke. Naye ennaku zino muganda wange bwe mugenda mu bifo biri mutwerabira. Akomyewo. Nga mugamanyize sigenda beerabira. Munzije bujja kubwa ssentebe. Akooyo kubamu sitampu ezitunda ettaka. Kati yagala woofiisi. Katotya nze wendi. Neeno kangende mbagambe lwakuba ekkooti eno tetumanyi oba emalako campaign. Efirimu egenda maaso. Akalulu kafuuse akalulu. Onsonyiwa. Naye bannange otambula otya? Omala gatambula totunula gy'olaga kimpugugu wabaki? Naye kati muvubuka kwandizaidi abavubuka ennaku zino neetomeza era kunziba. Lwaki omala gatambula osatuuka busatuusa otyo? Musigenderedde essole ng'omaze okuntomera kiraba omutwe. Ntoyomba. Neno bannange naku za kutomera. Kakano ng'ebula wiiki namba. Nga wayita wiiki namba sole. Olwo abagenda mu kyalo bannange abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Okudigira tetuganye nti kirungi kiteeka essanyu mu bulamu bw'omuntu. Naye n'endigida kikulu. Abaana baakwata omuzindaalo. Ne balyoka balinnya takisi. Bagenda mu kyalo. Endongo eri mu kukuba misana ttuku. Omuntu ayinza okutandikawo embeera n'oga oba kyekigudde ku kitundu lengera effujjo. Eggaali ng'etandika. Katonda bwange. Emmotoka egenda ekuba omuziki. Batambudde ne disco. Kada okada kanfuge mukada. Ogiwulira? Okada mami nyenya manyumu. Ogiwulira? Bakkirira mu kyalo. Okusanyuka si kibi. Eno n'endongo ejja saba water mereneta teri kweta nkulumbanga. Laba omuvubuka. Laba omuvubuka w'ensangi zino so w'ensangi ziri. Batandikidde mu kkubo okukyankalanya embeera. Kada okada kanfuge mukada. Wulira? Okada mami nyenya manyu mutima gunkuba. Bali mu ki? Okada kino si kye bayita omuntu otikka akabindo. Baatisse kabindo. Boolekedde sakala. Baagala kukyankalanya sakala. Kaakati waliwo omusiraamu ono. Omusiraamu alabika okubanga ali mu kuwenja kalulu akawenjeza ku bigere. Tuba tulyawo nga bannakibuga n'abaviira munange ng'ow'ekyalo. Omwana n'amukuba vuvuzwera mu kutu. Sawuti ya vuvuzwera. Munange abavubuka b'ennaku zino kiki naye? Abaana empisa zaggwera mu ddala, abaana empisa bazireka wa? Bannange abantu edda nga bajja ku kyalo baba beetowaze. Ne bano abaana nga bakambuwadde nnyo. Mukama Katonda ki ekigenda maaso mu dduniya? Yeebuuza ekigenda maaso tannakimanya. Ensi yeeyongedde kutabuka. Ekintu kitabukidde nno ddala. Firimu yino twagala kumanya ludda gye bigwera ne sinema yaffe eno. Njagala olabe weetegereze tunulira munange nga batuuka mu kyalo. Kaakati we batuukiddwa mu kyalo ono ogenda okwetegereza. Abaana b'ekibuga bannange bwe bagenda mu byalo ebamba ekuulo ono ogenda okwetegereza. Abaaye ye yabaleese. Sirenda pulitigaalo ye yabaleese. Senga tusanyusa okusanga. Naye kati ne mujja mu kyalo ng'oyambadde bw'otyo, abaana b'ekibuga ennyambala eyo mwagijjawa. Nazikuno ng'omuwala oyambala n'oggumira. Tolengera senga engeri gye nyambaddemu. Senga aggumidde. Ayambala gomesi eryo bbugumu lisooka. N'ateekamu ekikooyi munda eryo bbugumu nnyo.
kati ogenda okuteekamu simanye ebirala eby'omunda nga kwegamba ntuuyo ate kiki lwaki gwe omwana owange gwe nabuulirira bwe nti ogwonswaza abantu bakomewo bagambe nti omwana wa mwannyinaze yajambadde ebitategereka abavubuka temutegereka muwoza simanyi mwambala mutya wuuyo mwambadde ntuula namugaa kale senga abaana bano nabaleese ngaera wamanyi mikwano gyonna gireese era nga mbu yabaleese kulambula yabagambye ewaabwe mbu waliwo ebyafaayo kati najja abaleeta babe nga balaba ku byafaayo abo bayinza okumpulira namugamba abantu abo bagenda kutwogezaako kuno kutwogezaako kwennyini mwana nga onzise bazze kulambula naye babadde balina osooka okubuuza ku ssenga nga ssenga ajja baana bange bavubuka kati ng'abanjulira ssenga ono kati balaba ennyambala ya ssenga tebakitegeera ssenga atambudde n'obuliri yenna asabika ssenga yeesabise bulala olwaleero abaana ab'obuwala okutambula ng'amabeere gali bweru ogwo mwoleso kati ng'abagamba nti ku kyalo kyo muze tubaaniriza n'agamba n'ekyalo kyaffe kirina empisa ekyalo kino kirina empisa ze mutalina kuleka nti mumenya bane mwegendereze nga muli ku kyalo kino obutakola nsobi banange buli kyosanze kyonna kireke nga bw'okisanze ekyalo kino kirina emizizo gyakyo ffe tuwangaddeko lwa kuuma mizizo emizizo egiri ku kyalo kuno bw'okola effujjo leka waliwo abaawakaniddewo dda bali mwoyo bawakana ono atunula ng'emputudde beddamba banaye temukwata ku miti mubanye okwalampa ne mulya ffene w'abandi temukwata ku miyembe mujja kubwa kiboko nga temugalamidde kati nga omanyi bannakibuga bakalifujjo era ssenga yabakuutira obutakola nsobi tayagala baana bano babe nga bagwa mu buzibu ate bwe banaalabika okuba nti bagenda maaso n'okwejjusa enkya kale ssenga ensonga eyo bagitegedde bulungi ono ye yabaleese kati ng'abaagaliza olulambula olulungi abaana babaleese kulambula munnaabwe yabaleese senga kati ng'asooka ayita muwala we n'amugaa senga tutya akuna tabbu n'amugaa naye nze siina kya tabbu naye abaana abo embeera zaabwe enkulu nnyo kati temubaliise bo nga bw'omanyi ab'ekyalo okufuna abagenyi kuba kulya kati nga mugase nga teweeraliikirira abo bonna bazze beetegese era saayagadde kutawanya buli omu ne mugamba asibe emmere kati mbu baasiba emmere buli omu ali bulungi toleeta abaana nga tebalina ku kyakulya ne bajja batawanya ekyalo bwe baba balina ebyokulya tewali sida munange nga bamala okutegeeza senga abagambye bulungi babe nga bazze n'ebyokulya bagambye balina kati bakwate kubo beeyongerayo tebalina empisa zaabwe entono bazze ne bino ebizindaalo waliwo ebizindaalo bino omuntu bye batambula nabyo ebizindaalo bino bya mutawaana nnyo nga bajja nabyo weetegereze bikuba wabeerawo ekyetika kati bali mu kkubo sauti hiyo mbaya abatuuze b'oku kyalo mulindeeko banna ne basanga omutuuze w'oku kyalo banna soba oli otya taata ku kyalo kuno babuuza balamusa ku bantu tobayitako nga tobalamusizzaako kikyokola abayi bina ebyokufukamira byawa ono yamanyi obalekanaera olubeera batoleka abali busa banaera ofukamira buki bane mutwale akadde mubuuze ku muzeeyi abantu b'ekyalo ekyo kimanyi obutamubuuza ayinza okukuloga siweta sejende wetyamujeebali muzeeyi buli kimu kuye ebyanjawulo sitaala eki muzeeyi wange mugambye sitole ki kyeganda neraite munsetsa kadi amubongeko bubonzi nyinza omubongako laba effujjo ly'ekibuga bannange
kale tukwate tuti ono abaga atolekere ne bakoleza vuvuzwera ne bajja bakoleza vuvuzwera zaabwe olabye bakalifujjo baaba olengedde bakalifujjo emirerembe giyingidde kati omwala nga asigala nnyonnyola muzeeyi omanyi munange kikulu nnyo obutanyiza bakukyalo baba n'endowooza zaabwe ng'amuganda mikwano gyange kulambulako eno kulambula naye nga batumoola abaana tebalina mpisa batumoola bumoozi muntu waawa amoolamoola banne obwenkanidde awo kakati teyakola nga asanze omusiraamu anoonya akalulu taliiko wuzu talina kasente buli kimu kyonna ekibi kiri ku ye omuntu anoonya akalulu gwe mwavu gwe alayiko obubi ekkooti gyambadde yasikira nsikire kwegamba ayagala kalulu muzeeyi annyonnyola muzeeyi buli kimu kwega alina embeera gyeyitamu olengera n'ebigambo bireeta ensikya ebinywa muzeeyi bamwerezeza ebikya nangambye bambonge baana babonga bubonzi kyalo kyaffe tetubonga kuva ddala abakazi ofukamirira omusajja abaana bano kwe bali myaka gyabazikulu tebalina mpisa bali awo kyekiki ekyo kati era munoonye nnyo obululu mufuge mutereze abaana ennono egenze ennono efudde n'amugana nange mbalabye abaana bankubye vuvuzuwera katantomera ekibira abaana banzoleyeza ne bannange tebakimanyi tufe bataka ffe bakulu b'ekyalo abaana babi nnyo muzeeyi n'alinnya abagonda embeera etuuse ku kyalo abaana bano engeri gye bagambye muzeeyi ettaka yeesogga lyesogge nsanyusa okula tolina byosanyuse eno enzija gyenje ndaba n'enseko abaana bensanze abaana sigira nensanga ekirindi omwana omu nambuuza abaana bagambye simanyi gwe senga abo tebalina mpisa abaana batukuba vivizera vuvuzwera yes bikyukanga wano negama mu luzungu eba mag naye muganda omumanyi naawe ekigambo akikuba sama nga akiyiriza omwo ekijja mu lulimi lwe abaana batukuba vuvuzwera abaana tebalina mpisa This is not good. This is not good. Not at all. Nedda. Abaana mbalabe ne nebuuza kiki eki abaana bazze okujja kwabwe naye sitegedde butegeezi kintu kino si kirungi neetegereza nenga wayi ensonga eno kanje njigaye mukulu munnange tulabe engeri y'okulabika nga mukulu munnange n'amugaa kasita abamu bakubuuziza tekimala muzeeyi n'alinnya ewagonda neyeeyongere ali omusajja atumulinya agonda naye abaana bamutadde mu lutalo baasi bazze kulambula kibira bazze kulambula kyalo kya byafaayo basookedde ku kibira baagala ku kampinga bazze n'effujjo lingi ebibira bino olaba bagambye tofuka mu kibira ebibira byeno tebifukwamu nga bayingira ekibira tokujowa mu kibira bayingidde ekibira waliwo emizizo mingi mu kibira wano si wabi okusetinga kampu tukampinge muko tutule muko wano tukampinge muko tusetinge kampu wano efirimu egenda maaso ono ng'ayingira akasaka ya wano mbasitedde nnyo masitedde mbakiriya baaba nange mbakiriya ano masitedde go patandisa okwegaba obufo ya kyekyo kati mbulira wentuze mbalikyo oli anoonya watuze mbalikyo kati mbu mukoyedde ddala temulina wadde agatambula bazze n'emmere mbu era baganya bafumbira ono batandise waliwo amateeka agafuga ekibira ky'emisambwa waliwo amateeka agafuga ekibira ky'emisambwa kati laba bano baganya ebintu by'okweweweeta ono wuuno ali mu ndevu kyonna kye mwagala okukola teri aganyi temwerabira amateeka okuweweeta kivve kati banne mwatuganya okuweweeta ekyokanze ni mumukwatako toweweeta mu kibira muno tebaweweeteramu
owulidde nena mwenzi oyiragala leka balandise okwekabyanga obukoko baganye okwerera oli takomye kukulera kute ku bbere lya munne wakati njifudde ntebe naye kati naawe boolira kikati embali kyo nze wano wembadde ntudde ku mbali kyo atudde ku mbali kyo ne batandika okujjayo basooke bali ku stop ova mu kibira abala baano bajjeeyo bunaaka bawujjaala sawa ya kuwujjaala firimu egenda maaso nagambye okuva mu Emis Productions natenga bulijjo wetegereze is all about this one VJ Outer Emination tubatumiddeko mwena abatulaba gye musinziira yonna firimu yino munange nga baala bannaffe nga baala kuwummula si kibi kasita tomenya mizizo tozanyira amateeka g'ekibira ekibira kirina amateeka tomala gano by'otategeera wuunagyemu engatto awunyisa mu kaboni mugere tetumanyi oba nakyo tekimenya amateeka omusyesye bano nga bajja funa byakulya balandisa okugabana amenvu ago ogenda okwetegereza ebintu bye baganye kati eri tubudde gye badde batulabira naye kati wano baba tebatulaba okakasa tebatulaba iye naawe kola kyolina okola ng'omusajja ogenda okwetegereza babasanze abange mwe kiki ekyo tetwaganya ebintu by'okwekwatirira zamana zimukwatirira mbadde mujjako busubi bannange mwagala tukolera kine lwaki mwagala otuleetera obuzibu temwategedde nti teri ate kutabakole ki kati empeera gye muli mwagala kuleeta buleesi mitawana ndaba mwagala kuleeta buleesi nzikiza ekintu ekyo si kirungi tunuulira lwaki mmwe temukwatiriramuuko temulina kasiba waliwo eri abajja ne ffene akyali ku bano waliwo abava owanula ffene okwata ku bibala by'abandi oba tomenya etteeka laba ffene tutuno tugenda maaso kaka ekintu abaana bakitadde ku leva endala banne lwaki temwefuga babagaye beefuge naye munange edda nali manyi nti abaami be basinga omuliro naye abakyala b'ennaku zino bali tebakyalina muliro balina akasigiri bwe kakwata ne bw'okayiwamu amazzi tekazikira buli omu asasusa ze nazzeeri kati aba akyali awo ogenda okwetegereza waliwo abaze n'ebiwayi bya ffene waliwo abaze n'ebiwayi yanze nkifunye kiki naawe ejjayo embwayo ffene mumugjeewa teeka wansi tebeetaga kambe bannange subinku mugjeewa ffene ne bane subinku mujaleeta obuzibu subinku muleeta obuzibu bane mukakasa mwazze kulambula bamwazze kwonoona kati ffene mumugjeewa nze mulabye ne mulaba ali kuli ku mutima ye ffene abadde eri ku mutima mungi nnyo ne ŋŋamba ono baleese Juni abaana sebo basimya amayuuni n'agamba bannange saategedde mugenda okundeetera obuzibu kati ne Juni tuba tukoze bubi nabagambye embuno temukwata ku bintu by'abandi twala eri nze mbikutteko oba yogera shubinku yeetaaga empeke yagamba oba abiridde firimu egenda maaso jangu naye lwaki ebintu byo tebimmuka g'obikamula bubi kati leero njagala bimmuke kati eno teri atulaba kabundulo ayagala kubundula kabundulo omwana ono ayagala kungula byataasiga naye
wane kabundula ni kabundula lunavaawo ng'ate ne Nalukenge mbuyewe lekavaawo kabundulo kabundulo gwali eno Kiremya bano balaba bali bize vaawo ogende gy'obadde olaga ne bamulinda ageri n'atandika kweyogeza kabundulo awulira obusungu alinga landiroodi alinze omupangisa atani nasasula ono tavaawo kabundulo beddamu omulyawo nenga kale mbadde mpene nga kabundulo mulyawo yeeyogeza kati mubadde muli kuki nenanga nga kampitewo nenga kati mugyebale ono neyewa negenda keri nange saagala mbaleke eno temutyayo bakuumeko yeeyogeza go watuleese kale mba temutyayo nze ngenze bantwandigenze ffenna abalemesezza kabundu kawulira obusungu wamma weweeke n'aweeka emaali ino yeetaaga ogisobola abakyala yomba mulya mubenga mulya mwegendereza embeera yonna bwebanga etabuse bawa kusobola bawa ayinza obutasobola kwetikka ssebo kati nga beeyongerayo olengera kye bayita laavu eyaddala kabundulo emaali yagisobola kabundulo tugende tonjo kyakamyu firimu egenda maaso jangu eno wegendereze eno nalabyeyo kamyu wamulabye ddi kati olaba wano tusobola okweyongerayo kati ebigambo bye nagamba kyogamba nga tusimbololooza nali wakujja kutulipuse nga sigwe wa ekikulu naawe kimpugugu ebintu byoba kuba nedde tuga kimpugugu kyoba ki owulidde naye kati gwe omuntu amale kukabirira nga mwana muto kati nze naawe ani akaaba nkukabiridde nnyo tolina bye wakaabye gomanya emiranga jjoja gye yakaaba abakazi baagala okukaabya bannaabwe naki egenda maaso gwe buli kaseera obeera n'abawala kulwokuba bakuwaana mbusimanye biki golowooza nti we walungi waffena tulina kuyiikira buyiikizi munange mubayo abavubuka nga balabika bulungi naye nga balina ekisiraani yeegayirira bambi musajja wattu bagamba kimpugugu ovuma nnyo abawala kati era se weyagala nange onteeke mu lisiti y'abawedde then otandika okunvuma gwe kundabika yaniyaga nti ngenda kuvuma sigenda kuvuma nze sisobola kuvuma owulidde naye kati lwakuba tuyagala kugamba oba emirundi emeka jangu eno gye batatulabira kimpugugu atwalawo omwana w'abandi kale kimpugugu atwalawo mukazi w'abandi linnyo jjeyo limpulira akawowo kwekali Shubinku yangu guno omuti shubinku tagusobola ogulina amatabi ag'okumpi gwasobola shubinku tasobola amatabi ekintu kino tukyogera nga abasaagamu naye shubinku muwanvu okusinga bano newankubadde alabikanga muto waabwe naye nga mukulu ku bo ssebo gwe naye naawe ogira nnyo leka wamma genda eriwe wali akawoowo ali wansi talagira wa waggulu eyabaleese bano nga bambala abaana bano nga tebaafugike abantu bano muva kola ki mwe baana mwe ebintu bye baganye mwe mu bibye muva okukola otusanze tukola ki kati sikusanze ng'oyambala lwaki ono laba ono omutwe emabega omanye omuntu ng'enkoona yanywedde tabula olaba enkoona bwejjudde ebisaaniiko nedda naawe ono abadde yeesigamyemu wali mu katono tetulina kye tukoze twala eri nkusanze lengera wenna n'omusipi tonnazzaayo mwonomu ebintu twala eri olugambo ebintu bye bakuganye biki bye baganye wenda byogere oba byogere kati laba firimu mbu temulya bye babagambye shubi nkwayagala kikajjo mbw ate mbuno wuuyo yeggoowa tetukyamulaba ali fresh. The sugar cane is very fresh as paradise. Nga gwoddaawo ng'omukyala ajja mubiguzeewa
mubiguze waye yabalese omanyi waliwo emikwano gye weewaza okulaga ewammwe nga kituufu oteekeddwa gyewaza bwe twabadde tujja wano bannange nabalangidde ne mbalaamira obutakwala nsobi ate Shubbi nkwayagala kati yamuga ayogera bwogezi nti oyagala ku kikajjo nkuweeko ekikajjo nze yamenye naye omulaba omutwe gutunulanga kwegamba tujja wano kitono nnyo wabeewa nnyamba nzi mubeeko byanzijukiza wagambye tetukwata ku bintu tetukutte tututte wabaawo enjawulo okutwala n'okukwatako owulidde oba mwewadde omutwe gujjuddemu emputu tatanamba yogera bwogezi oyagala kikajjo tukuwe nkwata nkuwaddeko Shubbi nkunja kukuba oluyisi genda twala eri nze nagamba abantu b'emputu tubalabira ku ndabika zaabwe omuntu omulaba n'omanya nti eyo mputu muntu ayimiridde awo wama yagambe tetukwatako ffe tututte butwazi ye kati ani agenda obyogera nti twakutte ku bintu by'abandi kati wabula kampingi etandise okunyuma bagamba bano bakumye ekyoto baba balya ng'omuyaya ayingiddewo n'embuzi namba kati mulaba ekintu ekyo embuzi agijjewa nti ngironze omuniga alonze embuzi ya mundi abandi leeta gwe akambe baneete muggyako ddiba embuzi nga njeru bulala si ya lubaala eno embuzi ndabanga ya mukasa yiri erina n'ekirevu bannange embuzi y'abandi mugizeeyo embuzi tugironze tetuyinza kujja ne tutalya mu kyomo olengera effujjo ly'abavubuka bagamba amalala g'abavubuka gakkakanyizibwa na biwuka weetegereze abantu babaganye okulabika nti babaako kye bakola naddala ebikolwa ebyokuba abantu mwami na mukyala Shubbi nkuyaganya amateeka gonna yamenye ebikajjo ffe ne bamulidde n'embuzi babadde bagireese ono n'abagamba embuzi mugite kuba embuzi eringa ya lubanga ya lubaale kati awo nga bavaawo egenda maaso efirimu egenda maaso weetegereze tunuulira emikwano si mibi naye weegendereza emikwano kigyosembezza n'ekirala okucakala si kubi naye manya woocakalira misoso kyegigobererwa kubanga ebintu ebimu abantu bayinza obiwulira ng'ebyokugereesa nti oba ebyo byali byadda naye ng'ebintu ebimu tebizannyirwako kati abaana bano abazze okulambula ebintu bingi ebinyuma okulabako omuntu agenza okulambula naye kakasani buli kyogenza okulaba okirekanga bw'okisanze bannanga okwemakula kibi bino byonna effujja abaana bano lye bakoze ku kyalo balikoze okuva lwe bazze ekibuuzo kiri nti biggwerawa baabano batandise kuba sama kati balina omuzindaalo batambula bakuba endongo batambula bakuba endongo laba ekintu tunuulira ekintu laba ekintu laba firimu laba effujjo laba eddalu baleese vuvuwera mutala mulamba kati nga bajja ku kyalo luno lwe luzzi size zino enzizi z'owulira mbu olwo luzzi lwa Naalongo firimu egenda maaso weetegereze nagambye nti omubaka omukyala nakintu gyowanita maama tukwebaza okulabika nti watuteereddemu ssente omukolo guno okuba nti gutambula bwe guti na buli kimu kyonna kyoyambye banne buli muntu yenna alina kyayambye kuba nabano okulabika ni firimu yaabwe bagituusa wano mwebale nnyo mwebalire ddala n'olulala bye bayita mujjanga kati laba endongo ku luzzi mugijjeeko mugambye mwagala kunywa mazzi mbaleese ku luzzi oluzzi lwa Naalongo tebakubirawo ndongo era Shubbi nkuya ayagala okunywa amazzi ng'akunaamiriza luno oluzzi labona omwana asitamye ng'enkulugu ku luzzi lwa Naalongo tebasitamako ng'enkulugu
kati naawe mbu be bagamba mbu tebafuka mu luzzi be yagambye fukamu tulabe. Waliwo kalifujjo kojowa tugende gwe mbu tebakojowa laba Shubinku banange Shubinku akojoye mazzi mwe mugambe tebakojowa mukambalage banange abasajja abambi mubegendereze baba n'emitima gya nkolongo olabye omusajja kyakoze mujja tuleetera obuzibu. Shubinku ojja kutuka kebo kimpugugu mwana nze ngenda baviira omwana akoze fujjo n'okojowa mazzi ga Naalongo ono akojoye mu luzzi lwa Naalongo mbw amazzi baasi temutandika lwaki mutukanga ono abakazi mbu Naalongo wuuyo Naalongo gwe toddamu kunkanga n'ebigambo byogera bimire twala eri mpisa mbi naawe mwana jawa amaalo go tomala gakojowa mu luzzi ate n'okyewaaniramu bane temulwanira wano. Shubinku okoze neera emputu n'ofuka mu luzzi ate kati weewakana nze kyobola na kigambo kikoleza amalevu gakoleza ondabe gakoleza enkulage maama nnyabo Naalongo ayingidde Naalongo maama nnyabo tunulira etabwa budde buze ku bunabwo omusyasye yayambadde empale ya pate kati emitawaana giguze eyakojoye mu luzzi lwa Naalongo laba obuzibu. Firimu yino gwe byabadde bya ddala yimirira onnyonnyole Naalongo yimirira omunnyonnyole tufudde wowe mwe munkubiza pulesa mu bye kati omuyaye yabadde anywedde akabanga ke kamuweddeko akabanga kakulekera ebizibu byokko ne kagenda. Olaba bye twagambye kati buli omu yatandika okwejjusa eyayendedde mu kibira omutima gumukuba eyalidde ku mapaapaali ne ffene eyamenye ebikajjo situkaddamu amaanyi mwe mwalidde ffene obedda omuseesye kale laba Shubinku amagulu nga gankankana lwaki amagulu gankankana laba Shubinku emputu etuuyanyeweddemu twagambye n'ogamba omusamba teguliyo okojoye mu mpale Shubinku simanyi lwaki nkankana bannange mpulira nkankana amagulu nkankana n'ebitege. Shubinku twagambye ddeyo weegayirire Naalongo mumugamba ddeyo amwegayirire sire stupid we kale maama nnyabo lunda babano ono yeyabaleese tuli ku Telex pub Bujuuko tuli ku movie premier egenda maaso firimu yino ne baana mmwe kimpugugu tompita nze sinze nakojoye mu luzzi kati obadde ambagamba muli muzannyo weegayirire Naalongo gwe waakuno atuleke omusala gugo nagambye omusamba nagulabye nabadde manyi kimyaso kumbe gwe maama kati buli yanonye omusajja ndabaayo ya misinde babadde banonye basajja tukwatewa omanye ekibi kigwa buli omu n'atamanya we yayise kwata wano kati okusemba emabega muziro n'okukulembera muziro egenda mu maaso. Banange kati nze mbuuza after 2 weeks nga tukoma ono kakati ono agamba tulina kudda waka kati ekkuba erigende waka tambula nga tonva mu mugongo onva nnyo mu mugongo kati ekkuba eritujja ano lye liriwa omuseesha obedde abuuza abaami gye bali
kati saawa eno abuuza kkubo liriwa ati nze nagenda ninza omuhanda agenze Nalongo Shubinku lwaki oza emisango n'okulembera nga tudduka Shubinku sembe emabega kati gwe nawe naye nammwe mwogere nnyo okuyomba Nalongo mumulabe mumugambe mumwegayirire ng'omuntu oli si wakwegayirira nga muntu wakwegayirira nga musambwa olengedde toyinjogera nnyo linnya lyange Nalongo ajja kundaba firimu egenda maaso embeera ey'akazigizigi omuntu bw'amala okutuyanira bw'omanye ekituufu wa gy'ava maama nyabo baasi kale maama nyabo ne baddayo ebyembi Subinku tasemba mabega ate takulembera wakati wayagala Subinku takulembera firimu yino nagambe nga bulijjo minze nkwereza omukwasi w'ekifaananyi Bashman Edit tugenda maaso ne firimu yaffe weetegereze tunuulira Kimpugugu gwe maama nyabo wali musiru ate ndi musiru ki neba naye mwana gwe neba naye Kimpugu oli baddi n'amagezi kumbe yagaleka nga bamuzaala Kimpugu we baali bamuzaala amagezi yagalekayo ye najja kati Kimpugu wano wolabidde okwogerera ebyekisiru mu mbeera buli omu ey'okudduka nga tunoonya okwekweka kibinza okwekweka naawe Kimpugu oyagala kukola ki ngambye mu mbeera yonna kikyoliko sebo Kimpugu oyagala kwekweka n'ono mu bintu byonna ebyamagezi ekyo kyolo gw'olaba Kimpugu atunula nga ategeera amagezi tagayina kati ate omugamba akola ebyamagezi leka kweraga naawe nja kulemerako Kimpugu embeera yatabuse dda mu kifo ky'okwogera ebyamagezi ebiyamba ali mu kulowooza bitayamba Kimpugu bannange firimu yino weetegereze tunuulira munange akadde kagenda ekibira kifuuse ekibira kiki kino Kimpugu tabanga yawangudde omwana omuwala yakooye waya zigenze zagenda bamuzaala nti laba waya zagenze nzani eyeesigamwa kaali kaagaana okuneesigama nze nkalina maama kangu ndabe oba Kimpugu gutageza Kimpugu gutayagala kusoberera mwana w'abandi ndabanga ayagala okutoola omwana alina omukono ogw'omukaaga Mukama Katonda oba keebakira ddala otulo kagenda okuzuukuka nga nze nafunye laba otumaali omwana asobereza engalo atandise weweteshoni nze mbabulire omwana tayagala kwata ku ndyango ono oyo okuduwa omukyalina agaduka mu gite firimu yino abalala bafuniddemu naffe tukooye bano baganye okwebaka oyinza okwebaka n'ozuuka nga Nalongo akututte ekisinga kakazi kato kewunyisa bakagoba wamu tekalina musango gwe kakoze baasi Nalongo Nalongo mukambwe Nalongo naki firimu yino Nalongo bamwambudde omubiri ne baleka olugoye Nalongo kati atabuse mukojo wa mazigani ani gwe mwagala olwaza kabootongo jukira mukudduka buli omu yakuteriye wewe ate ani atukanze nakugambire gundi
nyowe ninkugambire ebintu byawe siri kwenda ku bintu byakundekanyisa tyenda kunteganyisa kandi koza nkanda timakantaraje abo kuriya maraka kutamanga kusara mukabira kabonire kakakubi atakatubi haba manyaka amapara nake numsama kuraturuka wana kandi mwenenchi twakora kati mweki agamisho timwe mwaturesere kunuya mwe mwatulese eno iwe tyo watu timwe mwatulesere kunuya ate okyawoza kunuya kati oyagala tukuzeeyo kuliya kati jangu tukutwale kuliya oba wano kunuya otiddewo kunuya efuuse obuzibu kati omusesha ayagala kuba muntu kwenda weyagala tukuba genda okuba enaalongo amaanyi ogayina atoyagala kuyoola ffe yoola naalongo ekizibu tomanya naalongo wajjira olumu awa matuka waggulu olala n'awa matuka luddawa manzo uri kani nga mugawuliriza taina chakagambira kumangani mudiro okutujja ogunabimanyi arabimanyi bano be baleese ebyokwagala otussa bano ibe yebona ibe ono Shubinku takyalina kyakwepanka nakyo omanyi bagamba amaaso g'omundu gali mu ngalo Shubinku kasita yalabyeko takyakayana kye bamugamba alina empisa nnyingi nnyo kati bano bakooye omuntu yenna waagwambuzira Bashubinku kati mungo bandagewa ye kazaala bulwa ye yaleese obuzibu tutuno kati ono ye mukazi wattu bamugobera kitannayenda tannabba ne bamugoba n'ababbye ebisubi bimusiibwa kyenkanyi ne bannange kaakati embeera ey'okubanga okusasamala yaleese obuzibu buli omu yakutte buwe ate bayambadde obugoye obumpi kati kamya abasiiwa naalo ng'atabuse maama ajja bawuuta bannange emisambwa gikyaliyo bwe tuba tulaba firimu eno nga tuvudde mu byokuseka emisambwa gyegiri bwe muba mugimanyiira naye nenaalo ng'atulimba lwaki tatugala Omushubinku ekyo nekiggwa kati abaami n'abakyala Shubinku abo waayi tasobola kuddamu kulumwa mukojowo tasobola nga gumuluma omukojowo gumwagazaaki ne ono batutegedde emyaka gy'emituufu embirigo bwekula tumanya emyaka gy'omuntu omutuufu atandika otunula ng'emyaka gy'omulaba yazze atunula ng'owaabiri kati ali mwana 5 gogera omusamba gujja kutambula tukutuyitako kakati batanisoleeta amagezi mbu bagukwate emboozi yonna bagamba Shubinku ye mukwasi oli musiru gwe lwaki tokwata nze nenkuba bamugambye Shubinku bamugambye yabakwata ye kanyama namugamba Nagawa ejja kunzisa Nagawa agambye bagunyweze ogambye bagukole ki omusambwa bagukwata are you stupid nkalaba wamma kaagala kutussa bash kwata omusambwa sigala ogunyweze tunulira gugwo huyo nalongo ababadde bateese ogukwata batandika firimu ono talina kye yakoze temwerabira wano tufuna kyakuyiga nti n'omuntu ali innocent bw'okolagana n'abaliki n'abali girute naawe kibooko zikwata ye wuno twayise wano nga tujja enesimu baani yagisudde ajja alonda Humpty Dumpty ne baddamu okusisinkana ekiri mu kibira zenduulu muganda wange firimu egenda maaso buli omu yazze n'omugugu naye buli omu tamanyiisawo ye gyeri ono essimu yoona agifunye kati abalala tebamanyi masimu gaabwe gye gali kati naye omuseeshe ekyamuganya okugenda ku biiki
nekimuleeta mu kibira kiki kati mu kibira gwe atazze kutya abantu oba ono nayo ki tugende tunoonya bannafaala tulabe engeri gye tudde ewaka ono yejjusa lwaki yabaleese ye yabaleese banna kiki okunkumuka ojja okunkumuka bukunkumusa odduka otye gwe naye naawe kale mukusooka nabadde mbasaasira ne kati sikyaba ono agamba takyalinamu wadde akabasaasira kuba yakitegedde abantu bano okutegeera kwabeesambye nze mpulira nko ebintu byammwe ngenze n'okwegendera weegendere ezinaakutute zinaakuzza ezikutute zinaakuzza tuzzaako ki haro iwe wa boda boda ayagala kuyita wa farasi seefu boda aba seefu boda jangu nankakuriya jangu mama nyabo esimu bagitutte ne gumukaba gumubuzizzaawo emisambu agitwala bantu ono ali mu kunyiga ntumbwe naye omwana kimpugu gwayagala entumbwe ekyakuzaala omponye atonnawona nze mmanyi oba owonye ate muwano omukolawo muli kuki wano tebikwatako gwe naawe manya ebikwatako n'otuletewo mmengo manyi bali aba naye lwaki mwatulese wamwe nga muli basezi wanditugambye nti otwetedde tugabula musambwa gwe wammwe batandise omussaako olukongoolo si mmwe mwaleese ebizibu ebyo babagambye nti temubaako bintu bye muzannyirako naddala ebyobuwangwa ne babagamba nti buli muntu yenna bw'aba atambula alina w'alina okukoma lwaki temwawuliriza amateeka ne mugenda mu maaso n'okukola effujjo kati effujjo lye mwakoze mwe mwafuse muluzi mwe mwabbye ffene w'abandi wuuyo simulonze embuzi kati ate n'embuzi gye balonze erabika embuzi gye balonze erabika yadde ya Nnaalongo byo baagisuddewa embuzi baagisuddewa kati bannaabwe bali luddawa Nnaalongo buli gwakuba yabulawo buli gwakuba bannange emisambu agikuba sina mwana wa muntu naye baba bakyali awo mama yangu laba Nnaalongo ndengere jano mama nyabo musika namwe temunda ash gumukubiza livansi gwe kabundulu wanji baby please wait for me, we go together. Kabundulu banange Nnaalongo mulala kati attira ku speed ennene Kabundulu batuze baby namugamba ninda tugende fembi nze toyina gwondekera embeera yeyongedde okutabuka firimu egenda maaso embeera yeyongedde okukola ki okutabuka kati ata nani kila kintu Nnaalongo ametuga wewe otaliya wewe omusambwa guntuze ekintu ekigudde wano ebintu bibino byongedde okutaama kakati Kimpugugu ate atandise omuwaana anti bamuleseeyo tugende tunoonye Kimpugugu nti nedda jjukira ono ne Kimpugugu baali tebakwataganirako ddala kubanga Kimpugugu yamutomera nga tebanabana kujja ku tripu eno kati Kimpugugu amuleseeyo Kimpugu ayagala mbu baddeyo bamunone bannange ebintu by'omukwano bibaawo ayi myself my dear bwe mba nkwagala nnyo kiboko ne zitandika okuvuga nina kuyita nga ndi out of danger baby are you okay naye nga siri awo bakubira ozanya n'okuzanya kati Kimpugu firimu yiino
mwe tulina kunoonya kubo litujja wano oli mukulera n'otunulira omusirwa ali mukulera tomanyi nti emisambwa gyatabuse ddoli wano kye baatuganye kyokola kati nkole kyekkubo lyabuze afazali kagunzi teŋŋandeze tuba tuli awo ng'awozambuka gumutte ng'aleze kozi bagamba akafa omukuto laba eyaleese emitawaana tonsindika nnyo gujja kundaba Shibinku nzi sensindika nnyo tonsindika nnyo wawe kaba mpola Shibinku totukabirira oli muntu mukulu emiwunyo gizze. Ladies and gentlemen, Shibinku akaba wawe mama totukabirira nja kukuba omutwe. Shibinku, please shut up. Shut up. Katonda nyamba ndage kukuba eri nfulumya. Ate Katonda akuyamba akulage kukuba eri kufulumya nga n'omusambwa gwazibyewo. Tunadaye waka. Ayi naye kyewaka tunaagenda. Abalala babuza tumanje bali. Kati ye bannaffe abalala bali luddawa. Yaguulira akakule ono agwetegereza. Seso. Nze sijja kudduka musambwa. Omuzeeyi yannyumiza lumu yaguyoola. Nange leero ngenda guyoola. Gwe! Tunulira. Shibinku. Shubi. Gwe. Ogenda tuuka ekibira kifunze. Omusambwa baguyoola. Oli abadde agala guyoola. Nsanyusa okulaba maama. Mbadde manyi nsigadde bwomu bwowe. Shibinku n'anyweza. Onywereza wa. Shibinku bayi. Oli n'ayingira akasiko. Shubigu. Okugulu kuganyi. Ndeka kale. Ndekaba. Amusole. Kwata oluyi. Wulira. Kwata oluyi. Shibinku. Wuliriza firimu. Laba lutalo. Ne batuga Shibinku. Banyange fujjo. Efujjo lya Shibinku lireetedde Shibinku obuzibu. Kale. Maama nnyabo. Gwe. Begutema. Nga tuli ku Tarex Pub naki. Egenda maaso bamuyita Emmy Kazindalo outer emination as usual. Can you big up on everybody there? Tebinagwa. Ne banyiga terera. Emisambwa giba mikambwe ogulengera omusambwa bwe gutabuse. Ono nga talaba ekkubo mbu yalaba guse kukuba erya kolansi. Omanyi kye bayita illusion. Omusambwa gukulaga nti guse ku kkubo kumba guse mu kufa gutabuse. Sitwagala muleeta buli asinzikiza wano naalonga ali mu kibira muli atabuse olutabuka sebo gumulaza akakeeka n'alaba nga ali miti ya naloodi kumbe talina we yatuuse dabona atambula kyennyuma otandika otambula nga aliko walagi owulira babadde bazze n'endongo babuuza ani amanyi omuzindalo gye guli teri n'asobola kumanya ajase otomera omusambo ogutomeza akabina oyagala gwonoonera oyagala wawe gwayambuka naye enkofira ye yadda omusambwa gwambuse naye enkofira ye yadda nabo omusambwa alo firimu yino ye yabaleese kati oba Kimpugu ali ludda wa Kimpugu yasooka n'ajjukira bino byonna ebizibu nga tebinnagwa. Omanyi bannanga baami n'abakyala omanyi lwaki 2 is the lucky number kubanga buli kintu kiri emirundi ebiri. Kati gwe buli olaba nga osanyuka nnyo mu bulamu tunula ebbali awo kumpi naawe waliwo amaziga. Nze nkubuulidde
kati buli wolaba awali essanyu eringi weewalewo nnyo kuba oyinza osanyuka ennyo oluvannyuma n'okaaba abijjukira bajjendo ng'ekuba kati mugongo mukalubo ali eno omugongo atambula akembakemba kati alinga lubengo oba nayise eri oba nayise eno nze ŋŋenze eno akaaba musambwa tuleke musambwa tuleke mama musambwa tuleke wowe tokaaba munnange nze gwankubye engwala gyembuusa okujja wano guma munnange bannaabwe bonna firimu egenda mu maaso omusiraamu anoonya akalulu aba ali akanoonya nno n'ekiro naye abaana abagenze mu kibira nnaku bbiri tebadda baakamalayo ennaku bbiri wootira ebintu by'emisambwa abaana abo nabadde nkugamba era kati onsanze ŋŋenda mu kalulu kati ate wano ebyokunoonya akalulu ebikolera anti anoonya akalulu ne mu kibira gy'oti oba ojja kgendayo akalulu okamanyi firimu egenda maaso kati gamba sempajje tugende bagende banoonya abaana firimu egenda maaso weetegereze tutuno egenda maaso naye nga temwerabira Uncle John Bosco mali ngumu ku bwa LC2B tugenda maaso ne firimu kati baasuze mu kibira omusambwa ne guba gwako kwe gwabazuukusa obadde okimanyi nti emisambwa gigoba nsonga emisambwa si mibi naye tegubeereka nagwo nga neyiba gwabazuukusa bano tebalina kikyamu kye baakoze kati bano babadde bazze banoonya ku baana bonna n'effujjo lyabwe nga bwe bajja bano babiri be baawonawo ono bano be baaganye okwekirikiyita bonna bonna ab'ekirikiise tewali akomyewo ababbye tewali akomyewo kati ndowooza mulabye ebyalo ebimu nti tebizannyirwako senga ng'agamba yolayola omwana wange naye bagenda kunyumiza batya ewaabwe waabali gye baava nga bayoolayoola bannaffe kweyongerayo kansubire nti waliwo ekyokuyiga ekituukiddwako firimu yaffe tetusobola sukkako wano bannaye tubeebaziza mwenna abatubeereddewo akawungeezi kolwaleero abadde Eminate nga bulijjo abankuumire.